Yes, ekirungi kiba kirungi ate era n'eddungi liva wala. Ng'Omuganda bw'agamba, bwe tutyo n'ebigambo oluusi bye tutera okukozesa. Bw'olanga bagamba omuntu nti ha mukaagujja wala manya abaava mu bulamu bw'ensi eno. Naye ate ebirungi olulanga batugamba nti birina kuba biva wala. Olina kutuuyana ofuna ekyokulya, Katonda olina mwegayirira, n'osima ekitono ky'olina n'akwongera by'otalina. Za Ibrahim Ali, programu omukeeza ensonga mu nsonga, bwe budde obwo bwe tulimu. Olwaleero twagala kulaba ku byabulamu. Ebyobulamu ffe tulina ebintu bye tubuusa amaaso, naye nga ze fuleemu. Obadde okimanyi nti akamwa kalungi nnyo, naye ate ke kasinga obubi? Bizibu ki ebirimu? Biki ebirimu ko mu kamwa? Olwaleero ke tugenda okuyigako. Dokita Janati na Juma tuline mu studios okulaba nga ebintu byonna bitambula bulungi nnyo. Sense okulaba. Alhamdulillah sir. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Uli uti, oli bulungi? Alhamdulillah ndi bulungi sebo. Inaku zino mbuze kunyo. Mje baleko. Nkunonya si kulaba. Mbayo. Obayo. Ndi bize, langa na iwo bila bize. Uli bize. Nenga alhamdulillah mbayo. Mbale kutuweleza. Sabi itieno mwetu zikide mikwano jafi. Aba atu genzeko. Alhamdulillah. Mungu ya atuwala. Manyi, tuina, ebintu bye tuogera. Ngati tunafuna bizibu. Bando chimanyi. Aha. Yatewe tufuna bizibu. Ne tubiyera. Bitubula ko mangu. Bwofuna ekizibu. Ekintu ekyo ne kigenda. Kati bulijjo omuntu agamba ayinza oganti. Wai, nyinza okufiira wano kanyambala kagatto kange. Aha. Naye singa omuntu amugamba nti ojja kufa tanyiga. Naye nga ate yakyola ki? Yakyogera. Kati omuntu asobola okugamba nti Mukama yatuwa ate yakola ki? Yajjawo. Naye ate bw'amala okukuwa no celebrating, ate bw'amala okujja ate n'okola ki? N'onyiiga. N'onyiiga. Ne weerabira kiri nti no yakoze ki? Yatutte ki? Kye yakuwa. Yatutte kye yakuwa. Kuba kati nannyini kintu bw'abanga abadde aki, nannyini kakomo. Bw'akanona osaayo mukono. N'omugaa ajja kesaawa iyo twala. Yakati n'olwekyo ebyo tubimanyi nti no bibaawo. Okay. Ate nga tewali amanyiddi lwe byakola ki? Lwe biyina kubaawo. Tuyina kuba bagumiikiriza mucyo nakubeera nga tunyolwa naye nga tetumanyi ensonga nti kiteekeddwa bukwesa okukola ki? Okay. Kubaawo naye nga tusaasira nnyo buli muntu kubanga bafudde bangi nnyo mu nsi nnyo era bayitirivu nnyo era obulabe buli wantu wangi. Buli wamu. Buli wamu kubanga olwaleero ku mawulire mpulidde nga bagamba nti waliwo omuntu mu Brazil. Basoose ne bamulumba kati mugenda mu ddwaliro okufuna obujjanjabi. Ate ne bamulumbirayo ddala balabe nti akola ki? Nti afa. Ne bamukuba amasasi wali ku kitanda n'akola ki? Afiire ddala. N'olwekyo kirabika nti ensi tulina kudda eri Allah waffe tutereeze. Ne Yemen, omumyuka w'omukulembeze baaga mukubajuzi. So byebiriwo kati ennaku. Kati byebiriwo naye ate era ebiriwo era byategekebwa, byawandiikibwa. Allah akuwandiikako bw'onoofuna. Lwaki bw'ofuna tugamba tovunaana Allah lwaki bw'ofunye nnyo? Bw'ofuna ebirungi. Yes. Tosobola. Omuntu bamuwandiika ebintu bina. Ky'onoofuna bw'onoofa tegeera. Okay. Yes, kakati waliwo ebintu ebi nga tetulina bi nga tubanga abavunaana Allah wabula tulina kukkiriza na kugumiikiriza okuba nti nno ekintu yakisaawo nti Najjuma Janati ajja kufa sasi era n'amutta ajja kuba gundi ebintu bwebiga yabitegeka tosobola biraba naye nga bye. Yes, naye nga bwatyo yakola ki? Bwe yategeka. Naga nti ajja kuba mwavu okujjako nti mpozi eddwa ze zikola ki? Zezikola ki? Zezijjawo ekintu ng'ekyobwavu. Mukitegeka ti ebintu ebyo bwebiri mu nsi naye nga tetuli basanyufu nnyo kubanga ng'abantu tulina okuba nti nno tulina ennaku bannaffe batuvaako naye tusaba Allah w'ekitiibwa atuwe okubeera nga tumutegeera tukole by'ayagala abeere nga n'okubisiima akola ki? Abisiima. Embeera bw'etyo bw'eri Dokita Janati na Juma sooka obuze kubakulaba. Tutuuse tukubwa. Abalungi abandaba. Ali bokse kikulu ombuza abuza. Ze nkukyankalanya. Bannanga assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam. Ndi musanyufu nnyo olunaku lwaleero olw'okutaano. Kuba nti nno ndi nammwe. Era nga lwe lunaku lwaffe olukulu ng'abasiraamu
munaku zonna idi yafe idi yafe tusaba Allah wechitibwa atekemu baraka mu buli nsonga yonna tambuze bulungi nnyo bayimamu baffe naffe tambuze bulungi tugenda okusinkanira ejjuma atabeerenga kkiriza ejjuma yaffe n'ebirungi ebirala byonna bye tunaatukoleddemu atusaasire atusonyiwe edduweezo nza onaku ng'olwaleero omukyala wabanga yagikuwadde wandibadde ndowooza obeera happy oba obeera musanyufu nnyo omukyala okuwa edduwa ng'eyo tubeere basanyufu twagala okwebaza mu butuufu abatuula ku lutimbe ne mutulaba olwaleero nga bwe nakugenda nti byabulamu Dr. Janet olwaleero njagadde nnyo tutunule ku akamwa esebo nze ngenda kukibuuza ggwe nti akamwa kyeki ke kaliwa tulyoke tulandira akamwa omumwa akamwa omumwa gwaffe kakati kya mirundi ebiri nti mu busawo tulina ebigambo bye tukozesa mwenga mwe ebitegeeza ekintu ate ne tubaamu ebigambo bye tugonza tubeere nga tutegeerera wamu ensonga egamba mbenga nkutegeera nze atali musawo yes ati akamwa kano bakayita oro oro lulimi lusawo lukyayina oba lulimi lusawo olw'ekisawo ky'amannyo kwembangamba kakati lwaki nkireese bwe ntyo nti lwakuba nti leero si lwakutaano ku mmande twali tujaguza oba twali twejjukanya oba bwe kiri twali tucelebratinga oba nga tutunuulira olunaku lwe bayita World Oral Health Day olunaku olwaweebwayo nga bw'olaba ennaku endala wezaweebwayo olunaku lw'abakyala olunaku lwa siriimu olunaku lw'abakozi kati n'akamwa okumanya nti kakulu nako baakawa olunaku Uganda tubimanyi nti akamwa kayina olunaku lwako nti lunaku lwakamwa tubimanyi ate nze siriimu na Uganda amwe mubimanyi ndowooza lwakuba ne Uganda dokita tukyalina ekyo ekizibu tetunoonyereza kutegeera bintu ebyo ekitakusse oba ekitakulwazizza tokifaako olunaku lwa bbalaza mwali ku lunaku lwakamwa olunaku lwakamwa mu nsi yonna y'ensonga lwaki twagadde olwaleero tukasomeko okategeere yes nga kyensuubira nti tuba tukimanyi y'ensonga lwaki ndi wano kwogerera ku lunaku olwaliwo ku lunaku lw'emmande ekyaliwo nti akamwa kano okumanya kakulu kalina ebintu bibiri ebyewuunyisa ekisooka akamwa y'endabirwamu y'omubiri gwonna ekyo kimu nti kyentegeeza mukyo nti omuntu bw'abanga alina akamwa akalungi mukamwa ebiri mukamwa n'ebigenderako n'akamwa okuva ku ngulu ne munda nti aba mulungi era kalina percentage y'amaanyi gye kakontributinga ku muntu obulungi bwe si bulamu wabula obulungi nti era omuntu bw'oba nga oyogera obadde okimanyi nti omuntu atunuulira kamwa atunuulira mannyo nakati era njogera naye abandaba amaaso bagasimbye ku mannyo bwekityo bwekiri omala kulaba amannyo n'olyoka ogenda ku bitundu ebirala mwattu bw'osiŋŋana omukyala nga mulungi subhanallah naye ng'akamwa kabi ebiri mukamwa ng'amannyo mabi obulungi bukendeera weesala era bw'omulaba wano ebweru n'atandika okwogera bw'ati mulungi naye akamwa ne weekaba kadde kawunya eraga mulungi naye awunya akamwa obulungi bukola ki busaliseeko n'olwekyo ndabirwamu y'omubiri gwonna akamwa ekyo kimu nti omuto bw'abanga ayasama yasamye nga bw'omanya ebyekito taba na kontro era maama agamba bunira mangu ali bunira onyuma eri abantu bunira mangu olw'okuba nti akamwa ndabirwamu nti bona aba tolabise kasitona aba tokakoze ekito bunidde ojja kuba tolabi yes kati n'olwekyo akamwa kikulu nnyo ensonga lwaki maybe y'emu ku nsonga lwaki kaggibwayo ne kagamba nti nno nedda naffe tulina okubeera nga tukuza akamwa olunaku lwakamwa abantu bategeere obukulu bwako mukyo nga mwe muli okkayunja n'ebikalimu n'ebizibu byamu kuba nti nno bikola ki bitunulwamu ekyo kimu ekyokubiri ekyewuunyisa kamwa kyekyokuba nti
akamwa kano kyekifo ekikyasinze yo mukyafu ku mubiri gwonna. Ye ndabirwamu yo mubiri gwonna ate nga kyekifo ekyasinze yo mukyafu ku mubiri gwonna. Lwaki? Bwe kiri wange ebikalimu ebiri mu kamwa nti n'obukyafu bwe kalina obuwuka bwe kayingiza okulya n'okufulumya biri mu lubuto bifulumira muno. Oyinza okuba nti akamwa kawunya si lwakuba nti kakyafu ng'era kayonjo nnyo naye ng'ebirimu ebiri mu mawugwe ekiwanga kirwadde kiwunya mu lubuto ulcers ezo ez'amaanyi ennyo ezo zifulumya omukko gwo ogutali mulungi ebisinga obungi biyitawa mukama n'obuwuka bungi nnyo obukabeeramu y'ensonga lwaki bw'osiriikirira bw'oti abasirise ennyo tyagenda ogenda okwogera nga yasiriikiridde ennyo nga kalina ekikyamu olw'okusiriikirira kakyusizza olaba nti kazibu nnyo kakyafu nnyo so bw'ofunya bw'oti engalo okumala eddakiika yadde essaawa kkumi tosobola zifunyula ne ziwunya kitegeeza nti ekibatu si kiki n'olwekyo akamwa kakyafu nnyo nti era n'ekirala nti akamwa kano okalaba abantu aboogera yogera tebakawunya tebawunya kamwa nedda kubanga akamwa kano kikabeezaawo kuba nti ekimu ku ebikayambako okuba okayonjo mpewo okubeera nga eyisiŋŋanya bwefuluma bweyingira bwefuluma kwegamba era nga ng'onootuuyana n'otandika okwewujja ogoba ate bw'okolaki okitegedde nti kaakamu obuwangaazi bwako kalina kubeera bwe katyo nti kalina kubanga kayitamu empewo bwe kafulumya obuwuka obulungi bwe kafulumya obubi bwe kityo nti kalina okubanga ko kalinga bw'olaba toyireti nti bw'ogibikkako bw'oti ogenda ogibikkula ng'ereeta kirala so bw'ogiraka nga tekoze eki naye tekitegeeza ate nti ate olina kwogera n'ebyotamanyi ate buli saawa okiraba bwekabeera bize kyengezaako okugamba ndooza mukyo oba kalina chewing gum naye nga kali bize n'abasomesa bakondakitaweyogere kireka banda ovaamu wano mpa balansi zeero jazireeta kondakita batono nnyo nnyo boolaba nti akamwa kaabwe si kalungi olw'okubanga empewo ekolaki kati ekiri mu kyo kiri nti mulimu obuwuka obulungi Allah bwe yatutonderamu ku mubiri nga bulungi naye nga buwuka nga tubwetaaga omubiri gubwetaaga nga buwuka n'obuwuka obutali bulungi oba kyetuyinza okuyita nomoflora muluki saga nnyo okukozesa bigambo ebyo kuba tebikigereka mangu nomoflora kati bwebwe obuwuka obukolaki okiraba kakati obuwuka bwo bwe buba bukati nze musinga nyambala engoye zo nyinza okuunya olusulo so nga ate ggulu we luliwo nze ate n'olusuulwo ne lugiramu obuwuka bwo ne bundwaza n'okundwaza egwo oluwumu bulijjo oluyina teruna nakye lukukola naye kati ate nze bwe lunkwata lumpisa bubi ne ntandika okwetakula ne nkola ntya obuwuka bwobwo era obuwuka obwo bwebuva mu kifo kino ne budda mu kirala bulwazaayo ensonga lwaki bwe tuba tunaaba ebifo ebimu tugana tunaaba tuva mu maaso tudda mabega so si kuva mabega nga tudda mu maaso kubanga oyinza okunaaba nga bw'ojja obukyafu bukuva emabega ate nga bw'obuleeta kakati obuwuka obwo buyisiŋŋanya buli obuwuka bw'emabega ne bulwaza ate ekifo ky'omu maaso okirabye n'olwekyo akamwa kali complicated nnyo katulina n'ensonga endala egamba nti akamwa obulwadde obuli mu kamwa oba obulwadde bw'amannyo kwoge tusinga okumanya nga agali mu kamwa nti obulwadde bw'amannyo bwe bulwadde obukyasinzeeyo okubeera obungi ennyo mu nsi okusinga obulwadde obulala bwonna obulwadde bw'akamwa bwe bukyasinzeeyo naddala obw'amannyo bwe bukyasinzeeyo okubeera obulwadde obwa obungi mu bungi bwabwo si buzibu nnyo kubanga bujjanjabwa oba erinnyo liggibbwamu oba bakozezza ne bagogolako ebikyafu tetujjagaa nti nno buli complicated naye okuba nti nno bungi kizibu kyakulaba abantu nga bali mutwalo gumu nga balya awantu wamu
no kebera bonna no kizuulanga mulimu abantu nga 10 nga tebalina buzibu bw'amanyi. Kizibu okusanga abantu nga bali nga mutwalo mulamba ono bw'abatalina gasanyalala ono alina erimuluma oli bwe kityo kati amannyo go gasinga n'obulwadde obulala bwonna bwe walirowoozezzaako nga siriimu n'ogamba nti nno kansa obulwadde bwa sikosero obulwadde bw'omutwe lubuto bwobwo kizibu kyakusanga muntu atalina kizibu kyamannyo. Embeera bw'etyo bw'eri bwetuli ne Dr. Janet Najjuma twayagadde nnyo era tutunuulire akamwa. Tugenda kulaba ku bizibu ebirimu. Tulabe bizibu ki bye kalina ng'akamwa. Akamwa kano, kamwa kabi bwe bagamba kasasiro ganga. Akamwa kano koogera olyajja akati nga bw'olaba tulinawo ebya 7 days. Wabitegeddeko? Sibimanyisewo. Bannaffe balina we baali ne bagamba nti mu nnaku 7 ono aba totuwadde byaffe gw'omanyi ekinaddirira ku lw'omusanvu n'akola ki n'afa kye bayita kamwa kabi okumanya nti kabi ke koogera ebiki so y'embeera yeeyo ate bwewuunye bw'otuuka mu nsonga eyo akamwa kano okalaba abantu Allah baatawa kwogera nga bano abatoogera tebatera bakwatira mu misango badde okimanyi abasirise waliwo ekigambo ekikozesebwa ekitali kituufu kibagamba nti bakasiru mpoza abantu bwe bayinza obategeerera tebatera bakwatira mu kino nga tebabayita bakasiru kubanga kasiru kitegeeza nti tategeera omuntu atayogera omuntu nga tayogera nga Allah yamutonda nga tayogera kizibu kyamukwatira mu musango badde okimanyi naye omuntu ayogera subhanallah fe tuwogera ne twogera ebiriyo ne twogera ebita era kamwa kano nolwekyo kalina ebintu bingi kalina ebintu bingi kalungi naye ate si kalungi nnyo. Tugenda kutegeera ebintu ebyo byonna ebiri mu kamwa tulabe kiki kye tuyinza okukola olwaleero awo nyini wetugenda okutandikira Dr. Janet tulabe ku tusooke ebizibu ebiri mu ndomu akamwa kano kalina biki biki ebikalimuko ngako oba mukebe guli awo nti kali awo mpozi akamwa ng'ebitundu ebirala omubiri nga bwona ogamba nti omubiri mubaamu obutundutundu kyo kino kyekifaananyi ekyokungulu nti kamwa nti kakati tugere kansooke nkuba ekifaananyi ky'omubiri nti mubiri naye omubiri nti omubiri guno bw'ogulongoosa bw'oti mu ndoomu mulimu obuntuntu ne mubeeramu olubuto ne mubeeramu omutima naye mwattu kungulu wano tokola ki tosobola kubiraba n'akamwa bwe kali ti akamwa kano kalina ebitundu muko bikaba kakoze ki bikaba kabisse ebiri munda mukamwa mulimu ebitundu bya mirundi ebiri bitekulwamu emiteeko ebiri omuteeko ogumu gw'ebitundu ebikaluba hard tissues mu luzungu ebitundu ebikaluba omuteeko ogw'okubiri nze soft tissues ebitundu ebigonda ebitundu bino nabyo birina ebizibu naye tugenda kusooka kutunuulira bitundu bino naye njagadde otegeere nti nabyo birina ebizibu bye bifuna abantu bye bagamba nti nafunye ekizibu ku kino era bw'ojja ewange n'ogamba nti nno njagala kunkeberako mu kamwa oba nafunye ekizibu nina erinnyo erinnuma manya nti eyo hard tissue ekizibu ekikaluba ekizibu kiri ku kitundu ekikaluba bw'ogamba nti nno ekibuno kyazimbye manya nti eyo ki soft tissue kati bwekyo naffe tuba tujjanjaba naffe tujjanjaba tuki tubitadde mu ki mumitendera gyabyo gyanjawuloke kakati ngenda kusooka ne hard tissue zenasoose nazo ebitundu ebikaluba ebitundu ebikaluba mwe muli amannyo erinnyo gumba
Erinyo gumba. Wadenga akantu kalirya kaina bone. Kaina amanya ako. A tooth is a bone. Okay. Kubanga bobo yagala chikakasa. Yeah. Nti omuntu ono oba ekisolo kyonna. Bekiba kifudde flesh ne gwako enyama ne gwako. Enyama ina ne. Flesh ne gwako yonna avunze biwedde. Nti atuuka ekiseera n'asigaza amagumba gukka ng'ekitali gumba takirina tekimuliiko. Enyama eweddeko yonna. Yonna eweddeko. Kibaita skeleton. Oba ali olaye ku mbwa ng'efudde kangereze ku mbwa. Oba omuntu akawanga k'omuntu. Nti bw'aba yayina eddibu libeerawo lisigalawo. N'amannyo ge yayina ge yafa nago gasigalawo. Oba afudde alina amannyo mwenda mu kamwa. Gagenda kusigala nga gali mwenda. Era n'ogajjako ogameggulako bw'oti nalwo lutalo ssebo. Si kyangu ddala. Kubanga gumba. Erinnyo gumba. Y'ensonga lwaki bw'eriba livuddewo bw'ofuuse mulema. Awo tuveewo. Naawe. Anti kati erinnyo era bw'eriba livuddewo olemala etamala erigwamu. Tulaba ng'omuntu bw'anaagwa olubege bw'ati. Naawe erinnyo erikoze ki? Ligwamu. Ettama likola ki? Ligwamu. Kugaba n'obeera nga you're older than your age. Kugamba nti osinga emyaka gy'obukulu. Olw'okuba olema dde. Olw'obulema buli. Obw'eggumba eryavaawo. Okitegedde? Y'ensonga lwaki tetwagala nnyo kukuula mannyo. Likuule nga y'ensonga yokka yesembayo. Lwaki ogenda kulemala? Buba bulema. Nagwenda bye Shafiki nga anyiga obwana. Buba bulemu. Okay, kyo ky'ekitundu ekikalu. Era omulema ono bw'oba omulaba ng'ata alina w'atayita olw'obulemu bw'alina. Oba omuggo gwalina nga tajja kubuuka nga ggwe omulamu bw'okola ki? Era emmere eno mukamwa eyina nayo weebuuka. Ngawo ddibu tewagaaya. Tewasobola kugaaya. Era nga n'ennyama tekola ki? Teriirayo eyo. Olw'okuba oli mulema. Olemadde. Oluusi oludda. N'olwekyo obulemu. Si ganti nno buli kuno ku ngulu bwetwaba. Wabula ne mukamwa tulemala. Kati osobola okubeera omulema tuli wano naawe. Oli mulema mukamwa. N'olwekyo akamwa si ka muzannyo. Olaba bakajjayo ne bakawa olunaku. Nga abiri March. Buli nga abiri March. Ebeera World Oral Health Day. Nga bwe nagaye nti oral. Nti feche. Lwe lulimi lwaffe olutegeeza nti kamwa. Oral cavity. Olulimi olutegeeza nti kano kamwa. Kitegeeza. Buli nnaku za mwezi nga abiri March. Kitegeeza lunaku lwa kamwa. Mu nsi yonna. Era kati ndi wano kwogera lunaku olwo. Olwawedde. Biki ebyabaddemu, biki ebibadde bisuubirwa. Biki kwegamba nti ffe twetaaga nnyo kusaidi yaffe. Kuba tulina abasawo waliwo ekitaliiyo. Nsaba mu nsonyiwa abasawo abanaabawuliriza. Mu busawo nze nganze bwe nali nsoma. Saasomako musomo. Baguyita batya? Course unit. Ya prevention. Ng'eyo yo ya kuziyiza buziyiza ndwadde saagisoma. Tebeerayo medical school. Tekyeriiyo kugamba nti nno nti omusomo ogwo nga bw'onoogamba nti kati tugeze mu arts kye muyinza okuntegeerera ennyo nti waliyo kye bayita management. Kale ne mbuusawo gy'eri management nti oteekeddwa okukola ki? Management. Naawe baakusomesa management. Omanaginga otya kamera biki? Nti olina okisangayo. Ogwo omusomo ogutegedde? N'ogenda ku course ng'okimanyi nti kino na kino. Nti omuwanvu bamukwatira kamera mpanvu. Ye management ya nti ozaayo kamera gy'oteekeddwa okukola ki? N'osayininga. That is management. Kakati nti mu busawo bwo tekirabwanga, nze sikirabangako. Ekigamba nti nno. Kuziyiza bantu kulwala. Nti oziyize enwa. Omala kulwala. Mu busawo tunoonyereza bulwadde na kubuwonya, na kubujjanjaba. So si kuziyiza.
naye nga kyekyali badde kituufu nti lwali badde kuziiza bulema okubaamu no yes nti kugamba nti kuziiza buzi abantu bazze mu ddwaliro kuziiza waliwo balabyeka bazze okuziiza mu ddwaliro kati kyekyo kyengezaako okugamba nti kyetulina abasawo bonna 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 kabenze nti kuziiza buziiza Nje dwaliro lye jindi nti lyo lya kuziiza kugendayo kutegeera lwaki toyina kugamba nti bwebaagala kwewala kino kino. Wabula mu busawo waliyo kunoonyereza diagnosis kwegamba nedda obulwadde obwo obumuluma n'engeri gye tuyinza obukola ki obujjanjabamu buwone ebintu bibiri mu busawo. So ng'ate kyali badde ekituufu kyali badde ki? Kuziyiza. Era ne bano ba herbalist baani nabo tebakirina. Wadde bakyogera nti gye kiri bo bakikola. Kiriwa. Tuziyiza okulwa. Baziyiza mulamu omulamu yajja n'omusomesa. Kyengezaako okugamba. Muyita musomo n'omugana. Weewale kino na kino. Olemo okulwala naye kijjadi kye kisembayo bw'amala okuwa eddagala n'azuula obulwadde obukuluma n'akuwa eddagala alyoka kugamba naye tolya butto. Naye yali badde yasoosa butto oli n'ajja mu bantu n'agamba bannange butto bw'omulya alina ensonga z'akola ki obulwadde bw'akola ki. Okitegedde nti twali ekisembayo kye twalibadde tusooka n'amannyo twali badde tukola ki tuziiza bantu ngeri gye gayinza okuba nti nno gaziyizibwamu okufuna ki endwadde okitegedde naye omala kukola ki kulijjamu n'olyoka oŋŋamba n'amannyo gampedde mu kamwa nkole ntya ne ndyoka ntandika okitegedde ekintu ekyo wale kino nakino ebyali bisooka ebyali badde bisooka amannyo gaggwamu nsiga nemala ngenda nemala nzija nziyize kakati sensitization eyo nkulu nnyo omuntu okutegeera ekifa ku bulamu bwe. Olwaleero abantu balina okutegeera ekifa ku prostate cancer, kansa ow'okuzibikira mu bantu abakulu. Bamanye emyaka ki era biki by'oyinza okukola nti mu bukulu bwo ebiyinza okkuviirako ki. Naye era n'abalanga bagamba nti bannange mujje tubajjanjaba ekirwadde ekyo. Lwaki oyagala kujjanjaba kirwadde nga tokiziyiziza? Yes. N'olwekyo nti okuziyiza kintu kikulu nnyo kiyamba nnyo nawe buba bujjanjabi okuziyiza bujjanjabi bw'amaanyi nnyo. Programu mukeeze ensonga mu nsonga bwetyo bwe tuli ndi ne Dr. Janet Najjuma bwetyo bwe twasazeewo olwaleero tuli kamwa ebirimu ndowooza asoose kusomesaako ekitundu ekikaluba n'agwako ne mu mbeera yo ekintu kye bayita okuziyiza bwe tukomawo nga tuvudde mu kuwummulamu katono. Tugenda kwongera kutandikira awo kitundu ekigonda kyekiriwa y'okuziyiza ddala twandibadde tukola tutya okyali n'amannyo oli bulungi mu kamwa gonna waliyo akyali n'amannyo gonna gyebali nga takuulangayo n'erimu n'abalina nga tebalina bizibu jyamu gyebali nga tegalina bizibu wadde n'akamu n'abalina ebizibu throughout nga yetabanku na mirembe nga ganyenyera sima bwaluma ku kikaluba ate n'agamba nti n'okuva ku jjajjaawe nga gansikirana ekitali kituufu ebintu bibiri okisikira kujjajjaawo mbu amannyo galwale okay katukomeo katono nnyo sima bwoba onywa mindi negalwala katukomeo katono nnyo tuli ku lutimbo lw'emirembe Salam TV puroguraamu omukeeze ensonga mu nsonga